I'm back, as I told you, we meet it after tomorrow. Roka tumeja kuhira, era, after tomorrow, era muli yao, era sati emu, mungulira, changu nyo. Mbubula banga na kuze shoko ukosa jonga situ siza. Gamba umalu kuhiemwe sati. Hii, mwenga msobolo kulaba, simanyi firimu, lina haku gamba, simanyi after 7 years, botunda, gulaki tomubuza after 7 years ina aduwa. Gulaba wanalaba wanechina Uganda. Naiva na Uganda na mulimba. Eba na masomeraga somesa simanyi nima, simanyi lichi, anything, simanyi firi mingi. Wachito mugagala wanu Uganda. Hawa saji, mii na India wanenga wanda. Simanyi, after, oringa azanyo firi, tulabie mu, imbo ya family. Imbo na jira wabulonji, imbo imbo mwe. Adina agamba after 15 years. Embu ya chali, mpukati imareni yaka kumene tango wa asa wa mkama. O shooting aso ya shoo, sini neva, mbwana mweri. Deni no shooting after 15 years, nga nembu ya chali mu. Nene no shooting, nga mbwana cheye imareni yaka kumene tango kumsi ya mkama ku. Kati, umuzimu buja kutianga guamba de, ejaze ya mani. No shooting umuzimu, simanyo umuzimu buja kualimu mani. Nga guamba de jaze ya mani. Umuzimu gwesiga makeup, umuzimu guchu usengo ye. You know, hati mulinga feri mwezi zaba na Uganda. Zumu banga mungabwe mungeri Nigeria. Hakulaga shoti notambla. Natambla na agena mkatale, na agule nyanya, na akoma wo, na abuza bantu, na akoma wo, lo. Anyway. Abongate mubabuza kana bya amalwa eh rata ya chuzi zango ye rata eh tuli mu party B gwa manyi oba waze kula banze solo jite kam black and white lugo eno lula banga luli bali bali red and black kati na lufuso la black and white eto changu nyu solo kuchuza anga pasto mu pasta dozo mafu Uzangu editing enjiri na kuhuza. Kakati ya otosola. Otosola checha magere cho otosola chichu. Usane chive rango mkazi ya gwenyo. Aya ala uza. Mkazi watu weyambo. Kati zoya gana chilete mkazi ya gwenyatia. Kama ngamanyi gari manjo. Mkazi na jala speedi na yagalo kugwenyo. I love you so much. I love you so much. I love you so much. Wherever you watch us from, Abu Dhabi, Qatar, Jordan, Kuwait, Bahrain. I love you so much. Mwena abali mu America, abali mu Bungereza. Wherever you watch us from, I love you so much. Without wasting time, twakoma mwawulira ebya omwami byeyali sekadda moyo byeyali alaja nanga agamba omukyala gwe yaleka e Uganda. Yamubbako buli kimu kyonna yawasiza mu nju ye yatwala buli kimu kyonna ebintu yabyogera bingi n'atwala ssente ku akawunti n'atwala everything yagula ettaka ebintu byonna mu nyumba yabitwala lerelerere mwabiwulira ne ngamba sigenda kusalira mukyalo ono musango nga siwuliddeko busaidi ya mukyalo ono so omukyalo ono bwe njogera naye era ne munyonya buli kimu kyonna kyo so patient nampuliriza nanteerako story eiye nawe njagala ngaba nakugamba sagala osale gwa kawala nga toda gwa kalenzi oba gwa kalenzi nga tona oda gwa kawala mukyala naye nateerako story ye ey'omwami engeri gye yamuyisizaamu bwati halo gye bale ko nyevu kanyevu gye baako kale madamu Harriet kakati nakukubiddeko dda nga tokwata simanyi wenawe kwakadde tuwogeremu Mama njogeza kona nani? Bantu tau maruka kandi. Kati mkwano, walewe mtu mbabe njagala soko kuhogira mu. Kwa zina kukovide nga tuko hata ni mkubira kusimu ya mama yu na yenga ila gambu, jiba mpade nga ila gateli ku network. Na yenge usungo lachi njagade soko kuhogira mu. Walewe wabuzibu. Walewe umwami. Umulimu kwange nyamba aba nkuba cheyo na aba ntaba ini lizibu bienja ulo. Yofisi jekolamu walu mwami ya lese omusango mwofisi ya ngingaba mita juma sima nyo po mwumanyi mwumanyi mkwani
Mami yali weru. Angamba. Nti. Okay, ayogedde ebintu bingi. Kisinga obukulu. Wali mukyala we. Nkubera mukyala we watuka ogendere bweru yaleka mwine ebintu bye mugasse. Ng'ogula ebintu bye mu nyumba. Sente yatekanga kwa akaunti yo mu Sentinel because apadde wana zi messages. Ne business simanji ya kukolele yenkoko. Ne chipsi. Ebi ndoza bye bisinga obukulu. Nagamba nti naye bwe mwatuuke bwe yatuuka eyo mwafunamu obutakkaanya. Bwe mufunamu obutakkaanya nga buva ku nsonga nti yakugamba simanyi asindike maama we ajje mugende mulabe poloti y'okugula because sente ze mwali musonda zaali zagula poloti bwe n'omugamba mwayagala mukolemu edduuka. Kati wawo obutakkaanya n'omuvuma. Kati wawo n'omublockinga n'okola biki. Kati okuyita mu bimpi byoka ebibadde bingi nnyo because togedde olumase bwe baleese omusango ali mukwano gwe bamuyita hano erabidde wano nawoza naye yangambye yabaleetera fridge ewaka. Ate yajja kwaka yeyowo. Namuta n'enjogera naye n'annyonnyola buli kimu. Naye okuyita mu bimpimpi nti wafuna omusajja omulala because no audio zwalo za syndicate dewa niza mikwano gogo goyogera naye ate nga naye abimuweereza eri. Wafuna omusajja omulala naye olemedde ebintu bye ne sente ze ku akawunti zebaali musonda ogula ettaka. Wabula kyewakola kwe kukubira maama we essimu n'omugamba jangu okima ebintu bya mutabani wo n'obiteeka mu kano kaveera ke bayita Kampala aganye. N'obitwalira maama we. Kati ng'olinga omugamba aweddeyo. Agezaako okubanja ebintu bye eby'omu nyumba TV wardrobe biki biki bololololo ne sente ze yateeka ku zero ku akawunti ez'okugula poloti. Nze wamala oluvannyuma n'ogenda n'ogulamu poloti. Nze wakolerawo gye watandikamu omudala gwa chipsi bwe wali ovudde mu Darling. So bye ebyo mukwano kati ne mugamba omanyi nze saagala nnyo kupapira nsonga. Nga sinnabakubirawo ne kyenkoze kansooke njogereko n'omukyalo ono ndabe ekimuvaamu annyonnyole ye awo tubalansinge bulungi ensonga lwaki nkukubidde. Benyabo kozereza mukama wange ye yagambye senti mmeka ez'okuteeka ez'ebintu sisobola bibaliramu yangambye bintu TV wardrobe biki ntebe bwerusu mwesobola kugamba sente ezakwa akawunti ezaka akawunti yasoose kundagako mitwalo asatu oba kwazi then nangamba nampa messages ezene ze yakusindikiranga ku mobile money naye agamba kwa akawunti yateekako obukadde bubiri deni ne sente obaze mwali mwayingira ebibiina gwe nagula deni saidi ogundo omulundi gwe bwe gwatuuka oba sente n'ozigula mu fridge ng'enkoko zivunda oba ng'enkoko zitawaanya oli gwe mwali muteresa something like that. Kati ebyo byebintu nzo byasinze okuŋŋamba. Come on ye nyabo siri muyaya nga bwe bantwala nti ndi mubbi. Ye nyabo kyenyinza okunyonnyolamu ekitonotono omusajja oyo namala naye emyaka 7 kituufu yangambye 7-8 naye kubuulira ebigambo kuba nsaga nnyo nabyogerako kuba buli lwebyogerako nkaaba yogera because njagala mpulire ku side yo ngebyo byonna nga tanagenda waliwo okuva mabega ate ne sente zagamba alimba
Nienda kunyonyolo tuke paka we nkunyonyolera ssente ezo. Kituufu. Nabeera naye ng'asoma. Nanze sisoma. Tani okwagalana naye ng'ali mu senior 4 paka senior 6. Paka ku university. Egyo emyaka gyonna gyakubalidde. Yangamba owulira bulungi? Nkuwulira nnyabo. Yangamba beera ku family planning. Sirirwe dekola ki? Kuzaala. Paka wayingira university. University yali agiyingiddeko mwaka gumu. Olaba ni COVID yono omulaba. COVID yali yakagwamu asooka. Yali talina mulimu ng'azze akola. Kati mulimu gwe yali akola gwali gwa kutambuza ngatto. Ng'asuubula engatto n'azitambuza. Kati omulimu we gwaggwawo n'agamba COVID sikola ki siddayo. N'okusoma we yayeekyangira. Kati tuba tuli awo mu COVID mwennyini nnyini after COVID. COVID nasigala nkola. Ne saving emitwalo gyali emitwalo 7. Olya bulungi nnyo? Nkuwulira nnyabo. Ye yalinawo emitwalo 3. Ze yakunganyawo mu ngatto ze yali ayina. Ne mugamba tukolemu ki? Saluuni y'abasajja. Nga talina mulimu ne mugamba asale ki enviiri era n'agenda n'ayiga n'ozisala. Bwe yayiga ozisala ne tukola saluuni twakozesa bintu ebika twagula kale ebisinga nga bikadde kuba mashini twagulayo emu eyali empya. Ne bimalawo miliyoni emu. Naye ng'ensanvu eryo zaali zange. Bwe twakola saluuni eyo yangamba sirirwe dezaala lindako malosoma. Nabeera naye emyaka egyo gyonna gy'owulidde nga tantwalangako waabwe. Kati tukola saluuni eyo nkujjira. Nga nnimba mu COVID owookubiri. Kangende nga nsule mu bizinensi tebagibba biki biki bwe bityo bwe bityo. Tutuuka ekiseera nali ndi awo ewaka nga wabaawo neiba we yasindikira we ku mobile money we yagenda. Nga kumpi wenkolera. Namala we yasindika sente yasindika by mistake sente zagenda emirundi egi 2,500 emirundi egitya ebiri. Omukazi we yakuba essimu ne wabaawo omukazi amukwata. Omukazi bwe yamukwata yatandika mmuvuma ng'ate ayagala mugamba nkoze mistake nsindise emirundi emeka. Ebiri ssente nkusindikidde mutwalo mufa ky'15. Kati y'omukazi yalowooza yenze kuba nze gwe yali amanyi nti ndi ki ndi mukazi we. Kumbe yafuna omukazi n'amuteeka na mu bizinensi yange gye nagatta naye. Saluuni eyo. Zeno nga sikimanyi kuba yanimbanga nsula mu saluuni tebagibba kumba nsulayo na muki na mukazi. Kale mukwano onasonyiwa osooka okusalamu nk'ekirimi awo. Because yangambye nti bwe mumala ebbanga eryo nga tozaala ne mutambula nti ssente ze yakumalirako okunoonya okufuna oluzaalo mu bigambo byangambye zigula poloti ne zizimbamu ennyumba y'emiryesenge 3 n'eggwa. Teriiyo musoga atali mukopi. Kati nze kakande munange siri musoga. Kubuulira ebigambo bino nabonaabona naye nga takola. Kakati anti sokoleke nkumalireyo. Tugende nga mpola mpola Nangamba mbu bwakugamba mbu bwe munoonya olubuto ne lugaana. Ne munoonya ne lugaana. Nga naye obuseera ebisinga osinga obeera okaaba buli wagenda mu menstruation n'olaba menstruation ng'okaaba ogamba ate sifunye lubuto. Okitegeera? Mbu ye n'agamba kanaye nyinza okuba nga mbonyaabonya omwana w'abandi nga nze siza nze nzaala
kanende ngeze sekonda be ubaye nsobola okuzaala oba ekizibu kiri kunze nyinza okuba nga mwenye abonye omwana abandi ngaekizibu kiri kunze mbokwe kugenda nagezezaako ku muwala oyo yali yetamwagala naye n'amufunyisa olubuto kati tugende maaso kyobola banange njagadde kugamba byangambiye university yali yakajiyingira wanu maasi ofunisa oyo omukazi olubuto nze nabeera ku famire okumala naye ebbanga eri lino okuva siniya 4, 5, 6 bwe yamala 6 ne mugamba nze siridwedde kudda ku ki ku famire nze njagala kukola ki kuzaala nga ye yali tayagala zaala ngera mbeera naye nga naye yolaba sikyayagala nga tayagala zaala mu gwe oba nga tayagala just kuzaala yali taliredde kuzaala mu nze kuba yankakanya obeera ku famire ebbanga eryo lyonna era n'ekyo ayekwasa bwekwasa nti bwe yamala ofunisa omuwala olubuto nga mutadde mu saluuni ye ate gwe gye wakontributingako sente nyingi natandika okunteeka ku pulesha njagala mwana ukitegeera nentandika otambula era bwe natambula muzungu ne bangamba ebbanga namala lingi ku famire nga sizaalangako kuba natandika obeera ku famire alina emyaka 17 ne bangamba wakola ensobi okubeera ku famire ng'okyali mwana muto ate nga famire gye nakozesa yali yampiso ng'olumalako emyezi 3 nziddayo ne bankuba endala amagi ne gasiriira bwe yamala ofunisa omuwala oyo yanteeka ku pulesha ng'ayagala mwana naye ng'olwedde yamanyi kyakoze eki kyakoze ng'olwedde yamanyi kino yafunyisa oli omuwala olubuto ayagala kubikkirira ng'ayagala bikkirira naye nze nga ngamba siri lwedde zaala lindako ne bwemugamba ntwalaako ewammwe yangamba nga siri lwedde lindako n'embeera naye yatuuka nga yakawooya omuwala olubuto yakubira ne mama wange n'amugamba osobola okukeera ku makya n'okubira nazaalawo n'omugamba muwalawo bw'aba tafunye lubuto muwadde omwezi gumu ava ewange osobola okikubira n'okigamba muzadde w'omuwala ekyo tosobola kiba kinene nnyo yamukubira n'akimugamba mama wange kyamuluma kuba yatuuka n'agamba nze agenda olukuteekamu oba ng'alinga agamba nazaala nno gwe jangundu muwala bw'aba alemeddwa jangundu kuteekemu nabeera mu mbeera eyayisibwa obubi ngaali n'omuwala oyo yanangira nga buli kaseera obutazaala naye nga tewali bbanga lye yagumiikiriza kubanga fakiti gwali mwaka gumu nga nakava kusoma ate era nanteekanya oku puresha nga kwegamba olina ku puresha ate lubaweetaaga okonsentratinga homons jjukira n'owali wakava kufamily planning nakozesanga zaali zange kuba infact nze nali musinga oyingiza sente osinga ye kuba nze nali nsiika chips ekitono ennyo emitwalo ebiri nga ngi saving ate ye nga yeeyiya bweki yeeyiya yafunisa omukazi oyo lubuto n'azaala nga tanabazaala nina periods nyingi ze nayitamu nga waaba akubye essimu omwana ayo yakulabako n'agisimbula n'agenda ng'oli omukazi weeri yakubye oba saawa 7 n'asimbula olwo ng'omukazi yamala dde omutwala eri mukyalo gyangambye gyeyamutwala mukyalo nga tanaba mutwala okumutwala yali mbeera yakukaka nnyo neŋŋamba famire ye nenkaayana nnyo nti ebintu byange byenkoleredde okubeeramu omukazi kitegeera oluvannyuma n'amusitula n'amutwala wa ewaabwe yamulambuza ewaabwe ebusoga n'amugyayo n'amutwala ekayunga buli kika kyewaabwe yamutwalayo naye nga nze amaze naye emyaka 7 tantwalangayo amanyi bwe kiruma kitegeera nentoba n'omusajja oyo saalaga mbeera mbi kuba natuuka n'enkigumira mukazi ne lwe yali agenda ozaala nakwata emitwalo ewa nayina emitwalo aga 2 nga ngamba ndi sitaaka ekyo nayakiŋambye kituufu nazikwata n'enzimuwa waliwo ekiseera kye natuuka ne neewulira nga ali olubuto nengula obugoye era nasitula n'embumuwa nze gwayita omubi ekyo nakyakiŋambye ne lwebatayirira omwana gwe wawaayo sente ezo buli kimu nakikola okumusanyusa
kuba aliterera nanjagala nga ndaba mwekubako bwekubi yatuuka n'agenda ebweru Dubai netuuka ekiseera nga musaba obuyambi Tampa bwe wayita emyezi ng'ebiri nga ngamba tebansasula kumbe bakolaki bamusasula tuuka ekiseera wetali nsula ne bagamba bakola ki batugobawo owulidde ng'okyogerako ekyo ng'olina mukwano gwo gw'ogamba twali ku ssomero etuuka ekiseera nga batugoba ne mugamba batugoba tewalina ngamba tebali kunsasula lindako ne mugamba mune batuwadde omwezi gumu bali bagalagazi ya ssomero lyabwe ekitegeera nakwata sente ezange zenali nesavingi de zange ku akawunti emitwalo ataano ne nonya ennyumba nenesasulira emyezi esatu ngebyo byonna tebinnabaawo yatuuka n'agenda ng'atuuka eyo nga nnimba tebali kunsasula mpeerezaayo kumi etaano namuweerezaako n'emitwalo asatu awamu naze yazikugambye ekyo kyo kiwulidde ggwe okyogera mu audio ng'olina gw'ogamba audio zansindikidde naye yabadde takiŋŋambye namuwa emitwalo asatu waliwo ne namuwa ekkumi ne waliwo ne namuwa ekkumi ne ntuuka ekiseera mba ndi awo waliwo maama we eyankubira naŋŋamba waneeno we mwayiye mwayiye bubi matiriyo ekyo nakyo kiwulidde mu audio gyoyogedde mwayiye bubi matiriyo ne mugamba nga nenefuula abimanyiiko manye ansa gyetambulira kumbe yatuuka ekiseera nga nimba nti tafuna sente naye yaweerezanga sente omukazi we gwe yazaalamu omwana nga yakontrolinga mu kuzimba ng'azimba eri mu kyalo gwe gy'otamanyi tomanyi nakumanya simanyiyo na gyebiri simanyi na bwe bitambula totuukanga nayo wadde naye nga ye ayagala nnyo amanye gwe kikyozaako sente zo akugamba tukole kino sonda tukole kino kitegeera n'ensonda sente nga ŋŋambye tujja gatta tukole ki tugule poloti sente ze nali nsevi nga zaali zange owulira bulungi zaali zange ne ze nagulamu firiji zaali zange era ebibiina nabyezanyira nze nga nze nga nkyayogera naye asobolole nga mugamba nsonzeewo obusente bwe buti nawe leeta bwe buti tugate tugule ki poloti kuba natuuka ne ŋŋuma banzaala omu ne ŋŋamba njagala omuntu gwe nsotolinga naye ng'ali omu twatuuka we namunenyaako we baviire nnyo obuzibu kumubuuza ozimba otya ng'ate oŋŋamba tofuna sente yaŋŋamba buli kyenkola olina okimanyaako gwanfuga gwantegeerera yayomba bingi olwatuuka naŋŋamba nkuyinamu ki nnyo kyo kyosobola okugamba gwatazaala kyannuma nensirika bwe kyannuma ne mbulookinga essimu ze nga mpulira nkooyi yaweereza mukwano gwange meseji n'amugamba n'akatono ke mbadde muwa omulabirira ennyumba mbadde muyamba buyambi gwe sitayinamu wadde omulema kiruma ne mugamba kayogedde ekyo simuyinamu wadde omulema ne bwalikola atya era n'emikwano gye nendigamba ne bwalikola atya sirimuddira n'atuuka n'asaba ebintu by'asaba bye yalekawo wano waka kyali kitanda na mufaliso entebe ze yalekawo zaali nkadde nnyo era ne mugamba ng'agenze sonda sente tugule entebe yagano leeta
nenegulira entebe zaayo. Kabada nabigula ne inze mwenyini ngera sika nayo omuguwa gula ekintu mu nyumba. Sina sente, sina sente, sina kino nentetenkanya nembyegulira. Asimanyi ye sente kiza ngamba ziyansevingira. Kubanga sente endala za gamba ziyanteera ku akawunti gyali emitwalo asatu. Emitwalo asatu ago nga ngambye ga saving eyo naye nganze ni mubanja asatu gange ge nali musindikidde emabega yali yangamba gonja gakuddiza. Era zezo sente ze yateekako kwa ezange ku akawunti emitwalo kumi na mukaaga oba gyali kumi n'etaano nga ziweze emitwalo ameka ataano. Nangamba n'ezizo tozijjaako zibeereko nja kwongerezaako tukole ekikola ki ekitambula. Nange bwe yakyankalana n'enzigyayo sente kubanga asatu ge yali atadde ku gaali gange kuba yali asasula bbanja. N'enzigyako ne ze nali nnyinayo naye yatuka n'agamba mpuzaali zize. Nze bukyagenda twagenda okwawukana naye omwaka gwali guweze ng'agenze. Nakwata nenesasulira emyezi gyali esatu naye gye yagenda gyalinga yansindikira in fact sente ezasasulako ennyumba zaalinga myezi etaano bukyagenda. Kiwulira maama okutwalizaamu yali miliyoni emu yampeerezanga emitwalo abiri kwe kuli okulya kwe kuli osasula landiroodi. Yampeereza emirundi gyalinga etaano. Bw'aba awakana tusobola okugenda mu likodi za Airtel kuba basobola okulaga sente zaayitanga ku ki ku layini yo. Bw'aba tuli lwedde okweyongerayo nange ndi lwedde oleeta obuki obujulizi ate ndi lwedde omusasula obukakufu bwayina ng'abanja. Ate nange ndi lwedde oleeta lisiiti ku bintu ebyange bye neegulira. Entebe zange nazeesasulira mpola mpola era nsobola okutwala we nazigula nasooka sasulako emitwalo abiri n'enziraako n'empaayo ekkumi nazisasula emitwalo nkaaga. Naye naziwaayo mu bitundu paka we nazimala. Nkitegeera mukwano. Ekyanguzi ssenye ebintu nakulira mu mbeera embi saakula n'abazadde bange kutwaliza awamu. Nga buli kye neegombye njagala nnyo kyetuusaako ng'ate njagala nnyo ennyumba yange ebeere nnungi kubye njagala ate ye nga gwendi naye tafaayo. Ng'enkulaakulana ntono tayagala ng'era w'omugamba ku ky'essente naye nga ngamba kasitanguze kyange naye egomba ng'otuula mu ntebe ennungi kasitanziguze zange. Mikwano gyange we ginajja ne ginkyalira ziba zirabika buki bulungi mu nnyumba yange. Entebe nyina gye nazigula era lisiiti nziina ne firiji gye nagigula nyina lisiiti yaayo ne kabada gy'abanja nyina lisiiti yaayo. Ekintu kye nnyinza okugamba kye nagatta naye bwali buliri. Ekitanda twakigatta nze naye. Ekyo kyangambye simanyi 6x4 n'emifaliso ebiri. Emifaliso ogwasooka gwe twagatta nze naye ogwaddako omupyapya gwa mu COVID nze yagwegulira. Twalina n'omufaliso ewaka ne bulanketi yabitwala ku saluuni nga tumanyi omukozi yalina obikozesa byebyo bye yawasizaako omukazi ku mufaliso ogugwo. Natandika obbeera naye yansanga neepangisiriza nayinako ebyange. Awe mwatambusiriza layini omuganga mwe mwatandika mutambuza layini oba yali abeera wa bulaza we nze yamukaka tupangise tubiire buki ate oba yangambye gwe wali obeera ne mukwano gwo mukwano gwo naavaawo oba naasenguka. Anti kati nze ndi kujjira newe yali abeera muganda we mumanyi waswa. Sawa zino yadda na Mugongo Road era sinyumya naye kuba siina nnamba ye. Yali abeera naye
ngabera wa brother we nangamba amubonya abonya ekitegeera nga balina embeera gye bamuyisaamu nga omanye nti muntu mukulu ate bali muzigo nemugamba vaayo tukole ki tubeere wamu yansanga nyina omufaliso omutono nga nsula wansi bayinamu obuntu obutonotono ng'omuntu alisinga yepanga netugatta netugula ekyo ekitanda n'omufaliso biibyo infakiti bye twagatta tivi gye yali ayita eyiye ate nayo senga we yali yagimuwa bwe twayomba yagirinnyako n'agyasa. Owulira kagamba kasate tu oba kasate tu oba kafu kati eyo iyo nkujja twali tugenda sirenguka we twali tusula ndeke eno ekireka yali tayina sente ng'era agoba byebweru tayinawo wadde ki sente twebola sente ku mama nerenda tusasulako ennyumba twali tetulina tivi kuba yali yagimenya yagimenyaamenya olwamala nga tivi eyo akola atya nga ku sente zamanirenda mugulako ne tivi nga tugulako tivi twagigula mu kikadde 10,000 kyemmanya eki kye yali free to air eyo kadikodatagigattako nze naye dikoda tetwagigattako nze naye naye ebisigadde nina obujulizi nina ne lisiiti nina ne gyenabigula bw'aba alirwedde ndirwedde omusasula bye ebibye kakati mukwano ate kino kyagamba mbu kati wafuna mbu omusajja omulala era wamuleeta mu nyumba omwo mwenyini nyini kituufu alina obukakafu nti mbeera n'omusajja kuba mbeera nzeka mbu oyina omusajja simanyi ne mikwano gye gimugamba simanyi olina message ze wasindikira mikwano gye mbu wafuna omusajja akuwa buyambi biki biki akwesonyiwe kati oba nafuna oba saafuna biba byange nze naye nze nzeka kiba kyange wawe mmanja awukanye naawe nze aba amanyi kiti enzizaako kati y'omusajja ye wamu tokyamwagala completely kati ye abagambye abanja bintu nti anjagala anti munanga ngambye wamu blocking kati ekitegeeza obanga n'okwata obuntu bwe n'obuwa maama we yansaba engoye ze nansaba ebifaananyi bye naŋŋamba simuloga era yaogereza n'emikwano gyange emmeseji emikwano gye gyeŋŋambe lwaki nnemedde engoye ze lwaki nnemedde ki empapula ze yali yaleka ebipapula bye naŋŋamba mbiremedde n'abaweereza nnyo meseji nga wennemedde ebintu bye nagamba wenna awaayo ebintu bye engoye ze n'ebyo ebipapula bye n'ebifaananyi bye tagenda kuddamu kukola ki kummanja era taddamu kunnoonya mukwano gyange ne gyeŋŋamba waayo waayo ki waayo ebintu by'omusajja aleme kwekwasa ye mwenyini n'akubira maama we n'amugamba ajja abinoni maama we yasooka kuŋŋamba mbiweereze takisi ne mugamba nze siyina sente ati ne mubuuza owa takisi n'abisindika ntya nga siyinaako ti sente ate nga ewaabwe erina olinnya takisi nga za mirundi esatu kuba weeri busaana gye byali birina okugenda ate teteri takisi kireka etwa egenda paka direct wa busaana kitone nnyo ekoma Kayunga n'endala n'ekolaki n'ebyongerayo ne mugamba kati kisoboka kitya kwegamba ono bikwasa ono ono bikwasa oli ono bibuulira naawo ate bona oba olina obbasasula ate nga yagamba ebipapula bye bya mugaso naye teyaleka wadde ekipapula yannimba nti omwo munda mulimu ebipapula byange ebyokumala 4 ne 6 tizengeriwo nkola ekiro komawo nkoye siba na budde ennyo bwa kwetigula era bwe twayomba ennyo naŋŋamba gw'oli awo olowooza
mpukumi ebipapula byonkwasizaako nze nagenda nkimanyi neera nagenda ndi ready tewaliwo kye naleka kati gw'oli awo olowooza ebipapula mu ebiri tebiriimu n'endowooza ayogeza oba busungu birabika mu ebiri ekituufu nagenda otinkuula ng'ebipapula yabijjamu oligino yaabyo naye nga bwe yali agenda yabireka yabindagako naŋŋamba mukazi wange nkwagala nnyo laba ndese wano ebipapula byange eby'okusoma biki biki nze n'okuntwala omulundi ogusooka ewaabwe nga nantera okgenda ebweru ne mmulemerako nnyo ne mugamba ogenda otya ebweru nga simanyi wammwe nda tandikira wa infact ne taata we abeera wano ebbanda naye teyantwalayo naye okugenda ewaabwe nze yasonda ssente ezange nengula ennyama oba zaali kilomeka naŋŋamba waaliyo yidi n'alyoka ntwala mukama wange awo walabira omwana oli gwe yazaala n'omusitula nako ne musitula nako nze ng'omwana simuyinaako buzibu kuba namugamba omwana ye talina ki musango ngera wankubira naŋŋamba oba omwana mulwadde nga nzimuwa kuba namugamba nze omwana simuyinaako ki musango nze yeekako kuntwala ewaabwe natuula wansi neŋŋamba lwaki nnemera ku muntu atakola ki atakwetaaga musajja gwe weegayirira okutwalako ewammwe gwe weegayirira okukola ki nafiirwa ne taata wange n'atagenda waffe nga ndi naye kuba dadi wange yafa after ne kuddako covid yafa 2019 teyatawa kujja kuziika ne mwegayirira ewaffe kuba tuli banyolo ewaffe tulina obulombolombo ne mugamba tebagenda kunzikiriza kkomawo ewaffe nagattawo okulimba nti sirina musajja ali boyfriend sobole okkomawo nkozi bw'obeera omusajja tebakukkiriza tebakukkiriza bw'obeera omufumbo nga tatawo afudde balina emikolo gye baba bakola ki gye balina okukola teyajja na kuziika teyajja kukola kikyannuma nakyo ne ŋŋuma teyaweereza wadde mabugo amabugo era sente teyaweereza zaali zange era ne maama we nembimugamba ne mutajaada okunziikirako ebyo nembivaako ne kati ekitegeeza mu bufunze mukwano ye tolinaawo ekintu kyabanja bw'aba abanja byebyo mufaliso kitanda naye ebisinga obungi byange ate kino kyangambye muno bwe mwali naye mu nsonga z'obufumbo nti nga gwe wasimanyi oba nkireeta etyange manyi yagala nnyo okubikkabikkako okusinziira ye bw'abadde ayogera naye bwe mu nsonga z'obufumbo mu nsonga z'obufumbo bwe kyasinga n'omuleeta ate okunoonyako mbwe wetuuka mu nsonga z'obufumbo nga tomalaako ng'obeera mu kkalu owunya okola biki n'akugamba owaayo kikiyimbu nga gwomugamba nange simanyi kyantuukako ekyo ki ekitimbu ng'obeera mu kkalu ate ng'owunya mbwe ne mutwala n'ebbanga nga takukwatako mbwe ate naŋŋamba kasobola bankubanga nze bulamu bwange sibeerangako wentyo kati ye bw'aba ayogera nga omuntu w'aba akukyaye ayogera bingi okusanyusa abayizi kituufu n'okusiiga enziro ne kutayagala lwaki ate yeegayiridde nnyo anti ye mbwe teyeegayirira mbwe ye ayagala ssente ze simanyi wamala mbwe ku ssente ze wagula poloti ayinako naŋŋamba mugaba ne simanyi omuweeka kakadde kamu musente meka then ebyo bifuriji kyova olaba mbwe ye bwaze zigendi ye abadde aloopa gwe kukubba kumubba bwamubba ebintu bye
noteka mu munju ye noteka mu musajja omulala oba kati bitegera mubabye nateka mu musajja omulala kati nze bwangambye biri ebintu byo mu nyumba bikiri ki poloti kyovola banjagadde okumanya okuva gy'oli gwe nze sina poloti poloti sije nagule iye mbwe yo yenyini nyinji mwali mugambye ogenda ogula wamala n'ogenda n'ogigula namala inabuka kafuti ye gwe njigule sina poloti n'omudaala in fact agamba n'omudaala gwa chapati n'omudaala ogwo ogw'okusikirako enkoko ekyo ekimeeza simanyi oba yina ebintu yali abiguze nga ayagala kukola chapati eyo ekyo kidisipule ekyo nakyo kikye akyagala mune sente zatandikawo wali ozijja mu daalingi ng'ogamba omukono omugongo gukuluma ate nga ye yakutwala mu daalingi mbu ye yayinayo mukwano gwe n'akukonekisa oba biki kati n'ogwo mudaala n'ogwo zabat naye ayagala afuneko shares kwegamba bye bye bigambo bye bwaba ayagala muda nsobola okunnyonnyola ekiyiti mudaala mudaala okonekiti ng'omuntu wakola nga si gwakolawo tekitegeeza nti sente ze ngenda okukolamu zifuuka zizo kituufu yankonekitinga mudaalingi ate nga akonekitinga mukazi we yankonekitinga yansasulira bali bayingira ngoba alina oba nga oli okebera TB hepatitis B yali ya mitwalo esatu fakiti byamalawo emitwalo ena ebbaluwa ya poliisi n'ebyo byamalawo emitwalo ena tekyemmanyi obulungi bwe nazifuna yambanga naye nze mwennyini nesitera neŋŋamba nkoyo okola ekiro manya nga nkoyo okola ki mu kampuni wanze sirina maanyi tageti ze baaga ze baali baagala ate sirina maanyi gaali gakola bye baagala ninze mwennyini naye sevingira sente ezange ze nakolayo nineegulira essigiri sookera ku ssigiri neegulira ekimeeza neneegulira mbulira oyo mwennyini naŋŋamba olese omulimu ogukuwa buli wiiki emitwalo ekkumi kuba baali basasula mitwalo kkumi oluvannyuma lwa wiiki bbiri ye nga mwennyini tayagala ntandika ekkola ki mudaala bw'ojja bikola bijja kufa ne mugamba oba bifudde naye tomanyi kyempitamu nga nkolayo nze yayeetandikirawo omudaala ogwange owulira bulungi nkuwulira n'essente ezaali zibulako sisita wange yampeereza emitwalo gyali mukaaga nali oba njagala bbiri oba nali mbulaka mbuleera kati mba nkola mba mu covid eyasooka mba nkomawo mu covid owookubiri okukola jjukira eyasooka wali tosobola kukola embeera eyaliwo bayimiriza olumusi buli kimu omudaala nali ngenda kudda enkeera ne babba ekimeeza nga kuliko ne display yaako tiwe babba ekimeeza ekyo ne display yaako enjiyawo ekimeeza ekirala nentandika okukola naye nga sirina display kuba baali bagikoze eki bagibbi kati ekirala tukwatira ekimeeza ekyo ne display owulira mpulira nze mwennyini nali ntambula eyo mu kolido sanga ekimeeza bakivuunise kuba yakibba najjako bikapeti kubanga ekyange nali nkitegeera kubanga kwaliko kakapeti kakaveera nga ko tekavaako kuba guno nakigulako yali wa chapati ng'era kiriko ebiwandiiko bya chapati kati nze nali nabibika nenteekako ki ekya white kati eya
yachibba yajjako ebyo ebintu n'akireka puleyini ne mukwata nakyo. Owulira? Mpulira. Mukumukwata nakyo gwe nakikwata nakyo yali wa mudaala gwa chapati. Mukunsasulamu ebyabbibwa yansasulamu ekimeezi ekirala nga n'ekyo mazo kimuggyako. Nampa neri edisipule gy'abanja. Owulira? Nampeerako n'ebintu ebimu mukumusibisa. Kati ebyo namba ekimeeza kikye ne display ye naye ebintu byali byange. Kati awo ky'okitegedde wansi yanyambako ng'omwami kubanga twali tuyambagana ng'omwami. Yanyambako bijjayo kola otya naye biba bifuuse bibyo. Kati ate kino kyagamba mbu ogenda ku TikTok n'okola ennyimba simanyi kasenyanku n'omuyita kasenyanku n'okola n'ovuma n'ogenda ku TikTok ye n'ovuma n'okola video n'ovuma. Kankubuulire kyenyinza okugamba ekitonotono. Ye mukwano, nze ku peegi yange namubulookinga. Naye ate yagezaako nnyo aginoonyereza alabe biki byempositinga. Nze nabulookinga eye nga saagala laba wapositinga mukazi we n'abaana be. Kubanze ebbanga nyinabala naye namupositinga ku peegi yange naye nga ye tali kupositinga ko wadde ku peegi yo. Namupositinga nga bw'owulira nga yasobola postinga video bbiri nga sipositinze bbawa. Naye ye nga tampositinga. Ye nga ne ku WhatsApp ye tali kuteekako ku peegi ye nga mukazi we naye ate ku yiyo ayagala omupositinga. Because kati ndaba kuyikwena era namubuuzizza ku muwala because kuliko omuntu omukyala yoyo mukazi we. Mubuuzizza nangamba yoyo mukazi we. Naye nze nabeera naye era bwe nayawukana naye nteekako mukazi nga era ne bwe mbeera naye nga apositinga oyo mukazi we naye nga nze tali nteeka ku peegi ye. Ne mubulookinga obutayagala laba bya apositinga kugamba obutalibeerawo ng'olumwa. Namubulookinga butala ebyateekayo kunuma. Kuba ye yakitwalanga advise nti omwana we kinuma kubanga nze siina nakitwalanga advantage okulumya. Nga munkuba nnyo agamba abatalina baana bakwetta postinga postinga nnyo ebinuma kugamba nga ebya postinga byonna babidirectinga gy'oli. Nengamba awaayo obutalaba birala kuba nakogga nalowooza ebintu bingi nengamba obutawulumwa mutwe. Kambulookinge buli kintu ekisobola olaba ekinanuma. Nemubulookinga buli peegi yange. Naate ya anoonyereza kubeera ne fakiti nejjo bandazi yaze ku peegi yange n'akebera. Buli kaseera agula akawunti endala n'agenda n'akeberayo. Era amanya nti ye mu bulookinga. Naye nze simunoonyerezaako. Tegeeza kyenjagala osooka okukata okusembayo nga ntegedde wamweyambula. Yasigala nitayagala. Maama wamweyambula wamwesonyiwa. Kati sebo kyenyinza okugamba byonna byenkulaze biraga nti gwe takwagala. Nze yali talina laavu yange ng'omuntu anti maama kati ebyo bikolwa bye naye gwe mu mutima gwo ng'amba kati nga gwe mu mutima gwo owulira nga omusajja wamwesonyiwa. Namulekera gw'ayagala kuba bw'omanya nti ekkubo by'oliko fu olireka. Mukitegeera nze yankubanga nagumira ebintu bingi nga ndi naye. Byali bingi. Nsinza okukuba
kwengula ku mizigo egimu kunkuba ne mpulira nga nswala ne mugamba tuveewo ng'ayinza okukuba n'akanyuga buli kazi naye ng'akitwala nga advantage kuba akimanyi banzaala omu we nali nnyinawo ng'omuzadde taata wange n'agenda ng'amanyi siina waakudda yankozesa nga buli kyayagala ng'akimanyi siina waakudda kati nange ne ngamba kutima kangume kitwale nti kyagenda bwe kituka neekolerere mmanye nti ndiwo bwogu enze ndi lwedde omuwa byayagala kuba namugamba ndi lwedde okuwa buli kyoyagala naye ng'olina obukakafu naye nga toli lwedde kumuddira nga mwami wo namulekera nga bwalaba namulekera mukazi we bwe yakiggisa ekika kyonna teri kirumabeera na muntu n'atakulagana wammwe kitegeeza nali muswaza obutantwala waabwe yatwalayo yali tamuswaza ye yali omulungi. Kale mukwano naye yazizza okwogerako naawe bwe kinaba kyetagisa nja kuddamu nkukubireko nabe bali kunnyonnyola bambi naye ye bw'aba agamba nti byabanja ng'alina obukakafu bwabyo kuba nze ndirwedde oba genda mu Airtel bandage emmeseji sente ze yampa ndirwedde tofaayo mukwano ngenda kulaba engeri yekugonjoolamu kino tofaayo kalebera bulungi ndoza muwulidde bannaye mu paati A omwami yagamba omukyala yali tazaala mu paati B omukyala agamba yafuna omwami ono ng'omwami ng'akyasoma n'amugamba nti nno beera ku family planning omukyala bambi n'amira family planning okumala ebbanga ddene bamira okumala ebbanga ddene yatuuka okwagala okuzaala nga family planning mpeke zaakola ki samu affectinga naye nga weewuunya omwami ye yazimubeezaako omwami ye yazimubeezaako ate n'atuuka n'amuteeka ku pressure mu mwaka gumu njagala mwana bw'otampa mwana mu myezi mukaaga kyokka ng'ate weewuunye kuba wamubeeza ku mpeka okumala ebbanga ddene omukyala byayogedde muwadde bingi muwulidde bingi kati gwe naye w'otudde awo bwoba nga wagoberera okuva mu paati nga wawulira omwami n'owulira n'omukyala njagala osengejje ogambe who is to blame abakyala n'abasajja fena fena tuddeko omukyala ono omwami ono bye yansala sisobola bikula nti omukyala ono era ne bwe yandibadde nga alina ssente oba obukadde ataano ku akawunti nga bwa mwami era nandimuwadde amagezi nemugamba genda obugjeko weeyongereyo ogende mu maaso ekisooka olina abakazi babiri ku bakazi ababiri abo ene ogwomanyi bwoddukanya amakago but I think omukyala ono ngeri gy'otamulinaamu mwana gy'otalinaamu kyate ng'owafuna omulala gwe owawasa n'ozaalamu omwana gw'otagamba kumira pills ono gwagamba okumira pills wamwononera obulamu bwe tamanyi oba alizaala oba nedda because she was on pills for so long ate nga yazitandika akyali mwana muto I love you. Forgot about country. I'm your next president.